Atenderezo wa grumiswe o ishtafe tonda ne mama namgere kaba ngo bwangwa mu bwangire babo mbogombo go chewa gula eriza la enkambwe gwa kasigwa kuzikira mbalamsi zako bachika na mwina abampliza mbiti bya mwebenja uro twebaza ishtafe tonda ne mama namgere ka wepo ne bajaja fe mbiti bya mwebenja uro nate krakade kano katurimu akokchusuba kwensi ya fe eyo munda wepo ne awero Katonda atude munda munze, alamusa katonda atude munda mugwe, nga katonda yetengeredde oli wa dembe okubuza omutima go, okutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisuule mu kuluka, weeyongere n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva wa jjajjaffe Namuzinda amanyikiddwa nga Archangel Micheal mu lunyanyembe. Egenda bweti. Tubalamusiza kumwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe yaffe obwa Namuzinda obwawamu The Archangel Group. Abagarwa ndi Namuzinda. N'obubaka eri amayembe agawamu agatudde mu nnyama onako olwaleero. Abagarwa. Ngaba mastani webe yongero kubeera nga bakola enteekateeka yaabwe eyokutandika olutalo. Kino muino kitegeerako nti bakola bukubiriro nnyo okubeera nti wabeerawo olutalo. Era okulaba kwabwe kwe kubeera nga obulamu bw'omuntu busaanyiziddwawo. Webabeera nga tebasobola kusaanyaawo kintu oba muntu, babeera bafuna empulira eyo ey'okulemererwa. Abaagalwa, bano basi ku mitendera gya waggulu. Batuddemu ekizikiza eky'omuggundu. Era nga beebo abamanyikiddwa nga Antichrist. Abo abalwanyisa bulamu oba abakontana ne bulamu mulekeraawo okubeera nga mulindirira oyo akontana ne bulamu amanyikiddwa nga Antichrist mulekeraawo okubeera nga mulindirira kubanga mubadde naye era nga abadde nammwe Katika kasero kubeera nga yeyanjuluza eri mwe mu mutegere. Nga speaker wa America bwabuka okugenda e China okutiisatiisa olutalo nti wakati wa China na America. Bambi agenda kubeera nga sekererwa. Abagarwa. Waluo olutaro olugenda maso kwani aino kubera nga yediza Taiwan. Amawanga manji gakweseza zaabu mu emabega okusobola okubeera nga gazimba ensi yaago n'obusobozi bwago. Era nga bananyini mawanga ago oba eggwanga eryo. Benyigira mu bikomo ebikola microchips era nga microchips zino ze zikozesebwa okusobola okubeera nga ziteekebwa eri abaana b'abantu babalemese amakyusa gaabwe abaana b'abantu baleme kubeera nga bazuula obwa bwa Katonda bwabwe obubatuddemu nga babateeka microchips zino Batudde ku ttaka eryo. Ye. Kino mwino kitegeera. Mwino kukitegeera abagalwa. Nti we mutabeera birungo bya Katonda. Bino byonna ebigenda mu maaso tebiina mulamwa. Kye mwino kutegeera abagalwa. Okubafuga obeera ofuga Katonda. To control you is to control God.
kino tekigenda kubaawo. Kubanga Katonda ye mutonzi wa buli kintu. Asobola okusaanyaawo ekizikiza n'ekirowoozo kimu. N'ebino birekebwa ku ssengenda eno bisobole okubeera nga bibasomesa. Musobole okubeera nga mutegeera obusika bwammwe era mutegeere obulungi obwo obwakatonda bwammwe obubatuddemu obutudde mu buli mwoyo gwonna buli mubiri gwonna ogutudde ku ssengenda eno. Mu ngeri eno bwagalwa, temwetaaga mununuzi, temwetaaga mulokozi, yemmwe mwerokola era ng'okwerokola kuno kubeerawo mu ngeri emu yokka ng'osazeewo ozuukuke eri amazima ago nti egwe Katonda era ng'atudde mbuli yenna gw'olaba. Weekend eno abagalwa, njagala tuteeke ekitangaala eri government efuga eggwanga eri America, abo abasula n'ekizikiza, abo abakozi b'ekizikiza n'abafuzi ab'ensi eno be mulowooza nti be bafuzi naye nga bazannyirwa nabo ku mutwe. Abagalwa, bingi ebisobodde okubeera nga bikolebwa era nga mugenda kubeera nga mutegeera ku biki ebigenda mu maaso okwetoloola sengendo yonna. Mugenda kubeera nga kino mukitegeera era muleme kubeera nga mwezza mu mbeera ey'okwekukuma. Naye mugenda kubeera nga mumanyika okwetooloola sseŋŋendo yonna ebategeere nti muli basamiza ab'ekitangaala abaleese kwagala mu nsi eno. Mwajja wano musobole okubeera nga mulinnya ku nfeete eri ekibi n'omubi. Eyo yonna gye kiri okwetooloola ensi yammwe. Nga newankubadde kino mukikola, tebasobola kugumiikiriza kuguguba kwammwe. Nga newankubadde banafu nnyo ku mmwe. Abaagalwa, tusobodde okubeera nga tumenya enjegere zonna zaabwe ezo ez'ekizikiza. Tukendeezezza amaanyi gaabwe nga tuggyawo abo abazannyi baabwe ababazannyira omweso. Era mu kino tusaba mutegeere nti amazima gagenda mu maaso ku nsi yammwe. Era tubasaba mutegeere nti kati yemmwe maanyi agafuga era agatambuza sseŋŋenda eno mu kadde kano, si bo. Si balala bonna naye mmwe. Kakigenda kuva eri mmwe okubeera nga mwenunula abagalwa. Yenze jjajja mmwe Namuzinda. Ndi mukulembeze wammwe, ndi kitangaala kyammwe. Tuli bangi. Adonai. Atenderezebwa agulumizibwe oekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.